Okuwamba kukyagendera ddala mu maaso, okuwamba kukyagendera ddala mu maaso. Era gwe bwenna muganda wange, bw'oba otambula, tambula nga munnange weegendereza, kubanga wandiwambibwa n'otwalibwa. Nope, bwetyo etutegeezezza. Era ezze n'amawulire amabi nga tubuzaayo essaawa ntono nnyo tube nga tuyingira mu lunaku olwa Independence oba Independence Day mu kujaganya. Bobi Wine bw'ati munnange annyonnyodde nti waliwo ate okuwamba okukyagendera ddala mu maaso temwerabira. Haji Haruna omusomi w'eddua gy'ali nnyo wali e Buluma gikulwe ejjinja mutuukirire ku byenna alina ebizibu eby'enjawulo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Yenze Haji Haruna omusomi wa dduwa asangibwa kuwa ejjinja. Gwe wenna ng'oli eyo olina ebikusumbuwa, endwadde ezitategeerekeka, nkola ku nsonga z'amaka, ebyenfuna, mwabaagala okugenda ebitala w'amayanja obigobako tebitambula, gwe wenna ng'oli eyo okozesebwa amajini, ensonga nja kugikolako. Munnange obunkenke bweyongedde Uganda bwetyo ng'egenda okuza ameefuga ag'omulundi ogw'enkagamu ebiri, era nga amawulire agaliwo waliwo mwananup bwe gw'olaba awo mu kifaananyi amanyikiddwa nga Dennis Ssennono, ono nga memba wa National Unity Platform, era nga amanyikiddwa nnyo nga bw'omulaba muganda wange bwe yeenandise ebyambalo bya foot soldiers Ssennono, kigambibwa okuba nti yasaliddwako abasajja ababadde babagalidde emigemera wala, era nga yabadde yakava ku kitebe wali ekya NUP e Makerere Kavule. Bobi Wine bino byonna abikakasizza ku social media platforms ze, era abalabyeko n'agaabwe batwigize ne bagamba nti ono Ssennono yakwatiddwa mu nkwata ey'entiisa, abasajja baamuzinzeeko bwe batyo ne bamuyoola ne bamufunyafunya ne bamukasuka mu mmotoka emanyikiddwa nga drone Toyota Hiace, era muganda wange ababaddewo bwe batyo baabalese batidde bya nsusu wamu n'abawagizi bonna ab'ekibiina ekya NUP okukosa munnange n'abalwanirizi b'eddembe. Kakati NUP bino byonna ebifumiridde, era okuwembebwa kwa Ssennono bakwogeddeko ng'ekikolwa ekibi ennyo, era nga byebimu ku bikolwa ebikolebwa regime eya Yoweri Museveni nga batagetinga oludda oluvuganya nga tebatalizza abakulembeze wamu n'abawagizi. Kati munnange bino byonna byaddiridde okuwambibwa kw'abantu okubaddeka kujja kubaawo, era nga ensi yonna bwetyo n'ebeera nga eyimukiddemu mu bweraliikirivu naddala ku bukuumi oba embeera abalwanizi b'eddembe munnange gye batambuliramu ey'obunkenke. Kale bw'atyo Bobi Wine ng'asinziira ku social media handles ze ayogedde ku nsonga eno, era nayongera okulambulula ku mbeera ey'okuwamba kw'abantu eriwo, era munnange n'akuba omulanga nti walina okubaawo ekikolebwa okubeera nga basefugaadinga eddembe ly'obuntu naddala eri abo abavuganya gavumenti. Kati ng'eggwanga lyetegeka munnange okubeera nti tuyingira mu lunaku olwa Independence okusinziira ku mbeera eriwo mu by'obufuzi wano Uganda, nti okutya kungi nnyo olw'ensonga nti amaloboozi muganda wange agaali badde googera ku bikolobero ebikolebwa ate gongedde okubeera nti gasirisibwa, kaweefube munene nnyo okubeera nti nno teri muntu yenna ayogera ku bunkenke buliwo oba eggwanga engeri gye litukanyizibwamu gati benga lye. Kati bwetyo NUP esabye bannayuganda bonna okubeera nga beegatta, era bagatta amaloboozi boogere ku bikolwa bino ebibi ennyo ensi yonna ebitegeere, era bw'atyo n'ayongera okukikkaatiriza nti obumu bwetaagisa
amalobozi okugagatta awamu okusobola okuvumirirwa ebikola nga bino, tuleke kubeera nti no munnange tutuulibwako wamu n'okubeera tutwisibwatiisibwa. Kakati bino byonna munnange biraga ekifaananyi ekibi naddala nga twolekedde olunaku olw'ameefuga, era nga kino kijjukiza ensi yonna wamu n'abantu bonna nti mu butuufu eddembe ly'obuntu wano mu Uganda teririwo, era okutya kungi nnyo wamu n'okunyigirizibwa kungi nnyo mu bantu. Ebiseera by'eggwanga eby'omu maaso ebya demokulasiya muganda wange biri awo mu bbanga, tewaliiwo munnange kabonero konna kalaga nti abali mu buyinza bayinza okubiteekamu ekitiibwa, era bannansi ne balabika nti munnange bali ku lwabwe bo nga bo okulwanirira eddembe ly'obuntu wamu n'okununulira eggwanga lyabwe, kyekintu ekitabava mu kulowooza oba mu ndowooza zaabwe nga kino kyetaagisiza ddala. Bwatyo munnange Dennis Ssennono bwawambiddwa nga afuluma ekitebe ekya Nuupu wali Makerere Kavule, abasajja ababadde mu mmotoka ya drone bwe batyo ne bamusalako bakutte emmundu ne bamuzingazinga ne bamukasuka mu mmotoka ya drone, era munnange ne babulawo naye. Gye bamututte yonna teri amanyi, tunayongera okubanga tubitegeera naye Mukama Katonda amusaasire, kubanga munnange okubeera mu mbeera efaanaganako bwetyo abasajja bakukutte bakututte gye bakututte yonna. Jjukira nti ne mu mmotoka mwennyininnyini bagenda bakukuba, bagenda bakukubira ddala ddala ddala, kati okutya kw'obeeramu olwo bakututte eyo bye bakukola byonna muganda wange bya bulumi nnyo, bye bakubuuza by'otamanyiko mutwe na magulu ngeno bye bakuba, kitegeeza nti olabira ddala ng'ensi ekomye, era oba tulinawo essuubi lisimadduka. Kugamba aba kugamba obeera awo ng'osabirira busabirizi, bannange singa tebanzita singa tebakola bwe bati. Jjukira nti abantu bangi nnyo bafudde newankubadde nga tebasobola kututegeeza nti gundi yafiira mikono gyaffe, naye gwe ky'oba omanya nti abantu 18 abantu 18 betwogerako abatamanyikiddwako mayitire, era nga balwaga nabo tebabamanyi gye bali, ako kabonero akalaga nti abantu bangi nnyo bayitidde awo bwe batyo, era tebajja kutegeerekakako gye baagenda. Famire zaabwe zimanyi kimu nti bajja ne babatwala, naye aba abatwala jukira mu kaseera ako nti n'omuntu ogenda obugenzi ku poliisi okuripootinga omuntu we nti nno bamututte, nga poliisi ekugamba genda ku yeeri genda ku yaawali, kati baamaliriza tebategesitalinze bantu abo ndi baabula. Oluvannyuma minisita David Muhoozi n'ajja n'akakasa nti abantu abo tebalinaako we bali mu bitabo bya poliisi wonna. Naye mujjukire mu kiseera ekyo nga omuntu okurejesita oba kugenda okuteekayo omusango mu poliisi ntebuteka omusango ku poliisi nti nno ono omuntu wange wuuno abuze, bwe watuukanga ku poliisi emu nga bagamba genda ku yeeri genda ku yeeri genda ku yeeri. Kakati munnenga bw'omanya embeera yaffe wano Uganda, abantu sente zebeekubya mpi era baamaliriza babivuddeko, naye nga tekijjawo kiri nti abantu abo baabuzibwawo era mu mbuzaawo abantu gye balinako obujulizi nga baabalabira ddala nga babakwata. Okwegaana kwegaana, naye ate famire yalina taata abatakyaliwo, era abaana oba emikwano oba enganda ziba zaalaba ng'omuntu bamutwala, era abasajja bamutwala bamutwala mu mmotoka gye banyonyola obulungi eya drone, bali balina emmundu n'ebirala. Kale kugamba nekisigala awo mu bbanga kubuzaabuza Nuupu yeyeewambira abantu baayo, be balina emmotoka eza drone, be batulugunya abantu n'ebintu ebirala ebiringa ebyo, era ekyongera okukakasa nti mutuufu eddembe ly'obuntu wano Uganda tukyali wala nnyo, nokubeera nti nno tulisemberera nako yadde bwe tuti, naddala nga tuli wansi wabamukwata mmundu.